Abooluganda Mukama lunaku luno olwaleero okubeera nga mwatulindiridde ddala bassebo ne bannyabo ku TV yaffe Eŋŋanzi Gugude TV. Twagala okuddamu okubeebaza n'okubasanyukirako olunaku lwaleero. Kiba kya muwendo mungi bw'osalawo n'oga nti ku lunaku lwa Sande buli zinaaweranga ssaawa 2 nja kubeeranga ku Gugude TV okulaba pulogulaamu yaffe Eŋŋanzi okumanya geemaanyi. Twagala okubeebaza, mwebale nnyo, mwebalire ddala. Mu kaseera kano kennyini ababuuzaako Paulo Bwogi geemanya gange omukadde okuva ku Gayaza Live Christian Center Church eno nno esumbibwa omulabirizo ba James Kakande eyateredde dda mu studio za Gugude TV okutuusaako pulogulaamu yaffe Eŋŋanzi okumanya geemaanyi. Neno nga sinaba kugenda wala munzikiriza akaseera kano kennyini omulabirizi muwulire ku ddoboozi lye mulabe ne ku feesi ye n'oluvannyuma tunaagenda mu maaso. Omulabirizi buuza kuba tulaba n'abatuwuliriza. Mukama waffe Yesu yeebazibwe. Abaagalwa twebaza Katonda tugulidde nate olunaku luno kubeera mu studio eno kugabana nammwe ekigambo kya Katonda. Twebaza Mukama olw'ekirabo eky'obulamu kuva lwe twali wano ku Sande eyaggwa ate n'okutuuka olunaku lwaleero. Yeebazibwe abatukuumidde era ne byonna byabayisizaamu ebirungi ate era n'ebyo ebibi. Tusaba Mukama ayongere okubagumya n'okubanyweza n'okutegeera ddala ndi Katonda asigala Katonda mu buli mbeera yonna. Mbaleetera okulamusa kuva eri ekkanisa yaffe eya Live Christian Center egayaza era ne makanisa gaffe gonna amalala okuva mu Uganda ate era n'okuva eri famire yange. Mukama abatuwere nnyo omukisa, mwebale nnyo okugulanga akadde lunaku okubeera mu maddiro gammwe ne wonna we muli okulaba puroguramu eno okumanya geemaanyi. Omulabizi tweyanze mu kaseera kano kennyini nange omulabizi nzikiriza nsaasireko ku baganda bange nti kubanga waliwo embeera gye twali tuyiseemu olunaku lwaleero, waliwo omukulu waffe gwe tuva okuziika, njagala obbakulisaayo naye n'okubagumya nti ffe abakkiriza Yesu tumanyi nti waliwo obulamu obuddako okuva mu bulamu buno. Munzikirize mu kaseera kano kennyini mpiseewo obulango buno butonotono naye nga sinabuyisaawo nzikiriza nkutegeeze ekkanisa eno esumbibwa omulabizo ba James Kakande gwolaba ku lutimbe lwa TV akaseera kano esangibwawa. Njagala okugamba nti ekkanisa eno esangibwa Gaza Kabanyolo katono nnyo nga wakava mu Gaza Trading Center kilomita emu ng'okutte ku luguudo oludde Ziroobwe. Ekkanisa yaffe eno ojja kugiraba ebeera ku mukono gwo ogwa kkono ng'ogenda Ziroobwe, kitegeeza nti ate bw'oba ova Ziroobwe ebeera ku mukono gwo ogwa ddyo. Ekkanisa yaffe eno erabika mangu nno kubanga kanisa nnene nnyo ya mabaati mamyufu ate era ne signpost yaffe weeri ojja kuba ogiraba eri mu langi enjeru n'eza bbulu. Omulabirizi awo omusanga bw'oba oyagala bingi okubaako by'omugamba ennamba zaffe ez'amasimu eziri ku WhatsApp ziyitawo ku lutembe lwa TV yo oyinza okuga nti obudde bwa Gugude TV bubeera butono naye nina bingi bye njagala okwogera naye ennamba zaffe bagenda ziteekakaawo ojja kuziraba ate oba olina ekibuuzo kye weetaaga okumubuuza ng'ali mu studio era ne studio line bagenda ziteekawo awo mu maaso kaawo ojja kukuba obuuze ekibuuzo owabule oba osiime. Omulabirizi tukkiriziganya wamu nti omwaka gutambudde. Tuyina ennono oba enkola nti buli nnaku z'omwezi 31 Desemba tubeera ku kisaawe ky'abawanguzi. Kino nno ekisaawe tukiyita Gayaza Homes Garden Campus. Awo tubeera ne tulaba ekitiibwa kya Katonda ne tufuna okulaŋŋamizibwa okuva eri omulabirizi tugenda kuyita tutya mwaka Mukama atwagaza ki, Mukama atutegekedde ki. Njagala okuweerera amagezi ti ng'ennaku z'omwezi 31 Desemba toluteekako kirala kyonna, kwata emmotoka yo, kwata kyonna ky'osobola oba tambuza ebigere jangu ku Homes Garden Gayaza Campus. Awo ku kisaawe ekyo tojja kusigala kyekimu. Omulabirizi nga tannaba kujjira ddala munzikirize ng'enkola yaffe nebazeeko abantu bano abatufisiza akadde ne bawaayo obudde ne baga nti buli ssaawa 2 ku Sande ngenda kubeera ku Gugude TV nga ndaba okusomesa kw'omulabizo ba James Kakande asomesezza eggwanga n'akyusa entegeera yaalyo n'okumanya kwalyo. Waliwo omuwala wange Joyce Nannungi oyo mwebaza kubanga ateekako nnyo, omusumba Saamu, omusumba Munigaba, muwala wange Shamira okuva Entebbe, mbaagala nnyo awamu ne maama wammwe ate n'oyo abeera mukyala wange oyo mulungi Gwendeseeka. Omulabirizi kkiriza akadde kano otandika okusomesa eggwanga. Amina.
mikwano gyange abaagalwa twagala okwebaza katonda nate olunaku luno mukama lwatugulidde okomawo twongere okutambula olugendo olw'okunoonya okumanya bayibuli egambye nti abantu bange babuze olw'okubula okumanya ate era omuddu wa katonda Sulemaani naawe amagezi ti mwana wange noonyanga okumanya okutegeera n'amagezi bwebizuula bisibe mu kiwato kyongo olukoba tobereko okuleka okumanya kinsonga nkulu nnyo kubanga katonda bwe yali ng'atutonda alina ebintu byayagala tumanye kusooka bwe nayagala tumanye ye ekyokubiri nayagala twemanye ekyokusatu nayagala tumanye lwaki yatutonda era bw'otamanya lwaki watondebwa obeeranga ekisiikiriza ekiyita oba obeeranga omuntu atalina magezi kubanga omuntu yenna bw'aba agenze mu dduuka okugula ekintu nga takiraba nga akasooka kusoma ategeere ekintu kino kikola ki ekiba kiwandiikiddwako kyakolebwa kukola ki amakulu g'ekigambo ekyo nti tewaliwo ekintu kyonna kyakolebwa nga tekirina kiyinza okukola ebintu byonna ebirala nekiriko ensonga enkulu eyakikozesa kyangu nnyo okusanga embazi bw'oba tolina kamba osobola ogiwaasisa lumonde naye akusanga ng'owaasisa embazi lumonde ayinza okukubalamu akatategaano abadde ki kubanga ne bankubadde nga n'embazi erina obwogi obusobola okuwaata lumonde naye omuweesi waayo tiyagiweesa kuwaata lumonde ate era n'akamba okukasanga ng'okatemesa omuti oguli bize omuntu asooka kubuuza nti okola ki naayinza okugamba nti okola ki nti ndi ku muti ngutema gyakambe kanaagusuula kubanga akambe newankubadde kaliko obwogi tekategekebwa kutema muti kino kituleetera okutuuka okutegeera nti ne katonda nannyini magezi talina kintu kyonna kye yatonda nga tekirina kigendererwa ogwe mulama gwe twaliko ku sande ewedde nga twogera kakati muntu kimugwanidde okumanya ebigendererwa bya katonda eri obulamu bwe olwayo twagala tutegeere nti katonda omutonzi w'ebintu byonna teyalitonda butonzi for the sake of it naye buli kiyatonda yakitondera n'akiwa omulimu bwe tusoma mu kitabo eky'olubereberye bayibuli egambye nti katonda ku lubereberye katonda n'atonda eggulu n'ensi katusomeyo tulabe tulaba katonda atamala gakola bintu ebitalina kigendererwa agambye bw'ati nti olubereberye katonda yatonda eggulu n'ensi ensi yali njereere nga yetabudde n'ekizikiza kyali kungulu ku buziba omwoyo gwa katonda ne gumaamira kungulu ku mazzi kama nayogera nti wabeewo obutangaavu ne wabaawo obutangaavu kanaalaba ng'obutangaavu bulungi kanayawula wakati w'obutangaavu n'ekizikiza katonda obutangaavu n'abuyita emisana n'ekizikiza n'akiyita ekiro ulidesemu mpulira kati nno bwe tuba tugenze mu maaso awo katonda atonze obutangaavu atonze n'ekizikiza bw'agenda mu maaso atonda ebyaka mu bbanga atonda enjuba eyo n'agiwa omulimu okwakanga emisana ekuume obutangaavu kituufu ate n'atonda omwezi nagwo gwakenga ekiro tetulabangako lunaku na lumu omwezi nga gwagambye nti njuba mpaamu nze njako emisana n'enjuba tegambangako mwezi ate n'enjuba naye teyeegombangako kwaka mu kino kuga nti mwezi gwe ebintu byokola ekiro nga sibitegedde mpaamu nange njakeko ekiro basabo ne bannyabo ebwesedde n'ebwesedde bw'emyaka buyise bino ebitonde ebitayogera nga bikola emirimu egyabitondesa mu budde bwabyo era bivaayo ne bizuukuka gye byebaka katwogere bwe tuti ne biteekamu engatto bikole emirimu egyabitondesa kino kituwa okuyiga nti buli kintu kyonna kiteekwe kiri kirinawo omulimu ate kibeera mu embeera eyo mukamuka katonda mwe yakitondera mu budde obwo every creation katonda gye yatonda yagiteeka awantu ng'okusobola okubeerawo erina okubeera mu mbeera eyo katonda mwe yagiteeka era n'okutuukiriza katonda kye yagitondera njagala okutegeeza ffe tulina ennyindo nange nina n'ekyennyanja kirina ennyindo
kituufu ekyennyanja ne bwoba oyagala otya ennyindo yakyo tesobola kussiza ku lukalu ate nga zonna nnyindo naye naawe ne bakuba bakutenda ne bakusuula mu mazzi ennyindo yo tesobola kussiza mu mazzi kubanga ennyindo yo teyatondebwa kussiza mu mazzi. Kano basebo ne bannyabo Katonda twagala okwogera bino byonna tugezaako okulaga nti Katonda gwe teyakutonda n'akusuula wano obeewo bubeezi nga tolinaawo kigendererwa. Toli wano kuweza muwendo. Toli wano kuweza muwendo. Toli mu nnyumba ya kitaawo okuweza namba y'abaana be yazaala. Oliwo, oli unique, oli wanjawulo, olina purpose, olina position, olina ekigendererwa kya Katonda kyakutondera mu bulamu bw'ensi eno. Olinawo ensonga. Kituufu. Omuntu amagezi gaffe okubikkulirwa ekintu kino kyekimu ku bisobola otuzaayo okutandika okunoonya Katonda. Kubanga ennaku ezo nagenda n'ensoma n'endaba ng'abaakola emmotoka emu eya Toyota baagisobyamu ne bagiyita ne bayigamba zikomyewo kubanga be bavunaanyizibwa be baakola emmotoka. Ate bwe baali bagikola mu ngeri yaabwe balina ekigendererwa. Emmotoka ezo ziraba ku luguudo. Buli mmotoka balina ekigendererwa ekyagikozesa. Gye baakola nga loole tesobola kukola taxi. Kituufu. Naye nga zonna bazikubamu ekisumuluzo ne zitokota kyekimu. Baziteekamu n'amafuta. Ne zigenda ku petrol station ne zinywa amafuta. Naye emirimu gye zikola janjawulo. Kituufu. Tulina bwe tulinnya ennyonyi. Waliwo obunyonyi obutono. Enkola yaabwe gye baabukolamu yo ndala. Waliwo akanyonyi aganene. Ate buli kintu kiina ekigendo. Ekyamazima ennyonyi yakategekebwa ng'esomba migugu. Bwe bakusangamu nga mwasasulidde tiketi otambule. Omuntu akwesyoninga obwongo bwo. Ku kisaawe bakukwata. Kubanga toteekwa kutambulira mu migugu. Kanjala okulaga nti buli kintu kyonna tekiriiwo kubeerawo obubeezi wabula kiina ekigendererwa. Kati Katonda affe yatonda ebintu byonna ng'abitonda nga birina omulimu ogw'okukola. Naye mu mirimu egyo buli kintu kye gikola mulimu kye bayita principle of interdependence. Buli kimu kiina kye kigasa kinnaakyo. Tewaliwo kiyimiridde ku bwakyo. Tewali kyemalirira. Tewali kyemalirira. Omuti ogulaba gulina omugaso. Naye ate tegusobola kubeerawo watali nkuba. Ate tegusobola kubeerawo watali ttaka. Buli kimu okiraba, buli kimu kiina bwe kigasa. Kati nange omuntu ali wano sisobola kubaawo nzekka ne neetuusaako buli kyenjagala. Ate era ne bannanga abaliwo tebasobola kubaawo bokka nga nze siriiwo. Bangasa n'embagasa. Ebyo nno bye byanyumira Katonda bwe yali ng'ateekateeka ensi eno. Kituufu. N'atonda ensozi nga zirina omugaso. Ate n'aziteekako wansi ebiwonvu. Amazzi agazivaako gabenga gikakola gye galaga. Olaba Katonda. Katonda ensi n'agitegeka bulungi nga buli kimu kyonna kyatonze kiraga amagezi ge, kiraga ebigendererwa bye. Manyina zampuliriza ne muganda wange njagala omanye ti obulamu bwo bwa muwendo. Obulamu bwo tebulinga mmese oba tebulinga kisolo. Kubanga ate gwe wookirira byonna nti biriirwe ebifa bikoma okubeerawo. Naye gwe tofa okyusa bukyusa mbala, okyusa bukyusa nnyumba. Ofuluma bufulumi nnyumba eno n'ogenda mu siteeti endala. Mu siteeti eyo ojja kusigala ng'okyali mulamu. Naye nno owulira ensonga eyakuteesa mu mubiri guno osobole okukola okutegekeramu by'oliba eruyi lwe. Otegekeremu by'oliba mu bulamu obuddako. Ky'oliba eri okitegekera eno. Okategedda bw'oba oyagala ranks eziwera ozikolera eno. Kubanga Bayibuli wagenda kubayo ranks. Terugenda kwenkanankana.
bwembadde ndowooza bifeekweri tegera kwenkanankana. Danyeri ne bamulaga mu Danyeri essula 12 n'agamba nti abalikyusa abangi bali akayakana ng'emunyenye. eyo ranka kati waliyo okwaka, waliyo bagenda okuba n'eccepe, waliyo ne bakulutu, waliyo n'abatalina ke bagenda kuba nako. Kati bw'obanga olina kyotegekera ng'oyagala okuba ng'oli mugagga mu ggulu eri, obugagga obuteekayo. akawunti yo gitiposingirako basebo ne bannyabo tosobola genda mu banka n'osimba layini n'ogenda kuteera n'omugamba njagala ssente ng'ate onyiiza ennyo oli mukambwe nga tewaziteekayo n'omugamba njagala ssente nakubuuza ssebo ku akawunti ki n'ogamba no banka erimu ssente. Banka newankubadde ng'omulimu gwayo kutereka ssente etereka z'abo abaterekayo. era wadde ng'erimu ssente ezo togenda bugenzi nga togina kati yo banka kyekola bw'ogitereza ssente ng'eku akawunti namba kwonooteekanga ssente kati gwe bw'ogenda okuggyayo ssente ekebera ku akawunti namba. Lumu nagenda mu banka nasayiringa bubi nga njagalayo emitwalo 2 ze nasaba 2 nga ye teziwera eziriko. Omukyala ngamba esente nga tizimuka ndi sente zange gye ziri agenda okunkomezaawo akapapula nga sente teziriyo. wasabye nyingi nasabye nyingi ensanga eziriyo teziwera. Kati waliyo abagenda mu ggulu eyo nga balowooza ndi mu ggulu waliyo ebyabwe ebinene bye bataateekayo. bagenda kusanga ku akawunti zaabwe nga tekuli kantu akawunti nga tekuli. Kati kiteesera kye tulina ku nsi kuno kyakubaako ebintu bye tukola bye tulisanga ebuuyiwa eri teri nnyenje, eri teri butalagge, eri teri babbi. Buli kyokola ekirungi eno eri nga bateekayo. kitegeeza okisangayo ojja kisangayo. Bw'okola eno ebibi ng'eri bateekayo. Kano kye basaba ne bannyabo mukwano gwange gwampuliriza obulamu bw'oku nsi kuno busukka okulya n'okunywa, busukka okuzimba amayumba ag'ebbeeyi n'okola amannya ag'ebitiibwa. omulabirizi abantu bangi obadde obasanga ng'obulamu bwe tabuvaliwinze ng'aga nti kanneekyakaire kasita obulamu bugwawo obulamu bumpi obulamu ye bwamanyi bwe buno. Naye nkugambye nti wano wayambazibwa omubiri guno osobole okukozesa akadde akali wano okwetegekera by'olisanga eruuyi lweri. Mukiwudde bulungi? nkiwulidde By'olisanga eruuyi lweri. Omwana bw'agenda mu ssomero okusoma asoma n'asoma abasomesa ne baleeta ebibuuzo. Ebibuuzo ebyo biba bizze okumugyamu bye yatereka. n'abasiniya fo kye baliko kati kati babajjamu bye baatereka mu kiraasi baalimu baawulira abasomesa ebitabo baabisoma kati ebibuuzo byo bizze bibajjemu ebyo bye baaterekamu. Kati Katonda obulamu bwaffe teyabutonda butonzi tube ku nsi kuno abatali kigendererwa. Era mukwano gwange gwe ampuliriza obulamu bwo bwe bwava lwe wazaalibwa okubaako kyokola ku nsi. Wazaalibwa ng'olina ekigendererwa. Waliwo ebintu byenjagala tutegere mikwano gyange. Bayibuli Katonda bw'ategeka ebintu byonna yabikola nga birina ebigendererwa. Ensozi zirina ebigendererwa, emigga girina ebigendererwa, agayanja aganene galina ebigendererwa. Tosobola kusanga shaaka ng'eri mu mugga mayanja mukadibadibaawo nga eri mukadibadibaawo shaaka. Kakati Katonda bwe yatonda shaaka n'amanya nti shaaka yo tesobola kubeera, kale ye lukwata gwampuliriza. Lukwata eyo tesobola kubeera mu bugagga, n'agikolera ennyanja ennene, semayanja. Bwekuba bweti amazzi geekubye gayinza okujjuza ekisenge kino ng'ejjeeyo obujjamu otwe bweti. Kakati yo tosobola giteeka mu kamayanja, tesobola kubaamu. Naye ate ng'abawana abalaba akagga kamayanja bwe kaba kawaguluza bagamba omugga omunene tufudde.
kakati buli kintu kiriko ekikere ekyokulukalu n'ekyomunyanja byanjawulo byonna bikere kati basaba ne banyabo buli kintu ekiri kyateekebwawo olw'ekigendererwa era kirina omulimu ate nga wekijja akantu ako nga kuwulidde bulungi wewateekebwa katonda we yalaba nga woojja ate ng'olinawo omulimu you fit there and you have a purpose. tulekerawo okwemulugunya wooli katonda we yakuteeka saizi yo katonda yakuwa oli fuuti mmeka nga 5 kati ezo katonda ye yazikuwa nga ziriko ekigendererwa emmeeme yange ematire emekuyayala fuuti 7 matire naye ate si kumatira bumatizi enoonyera ensonga lwaki gweofaanana bwotyo lwaki oli mu kifo ekyo lwaki oli bwotyo lwaki gwotyo. omulabirizi olinga agamba nti katonda yakola bulungi obutatwebuuzaako atalina kutwebuuzaako kubanga ye yatukola tukole ebibye. We are here to fulfill his purposes. kituufu ekyo buli kigendererwa kya katonda kiva mu ye kiteeso kye. It is his idea. nti bw'ojo yenkane bw'ati azaalibwe mu Uganda ajja kubeera ku kyalo gundi kubanga singa bambuuza wenjagala okuzaalibwa neyandibadde taata wange nensi bwe katonda senga nze yambuuza nanga akakando yagala kubeerawa masuuli mu mulembe guno nze nandibadde njagala kuzaalibwa mu Lubiri mwana wa Kabaka ate si wano 11 nandibadde erina abakyala ebungereza nze nkuba bagundi Birmingham ngoye nange njagala birungi naye choice eyo teyagituwa kubanga we are here for his purposes. Fe tuli wano olw'ebigendererwa bye. Bw'oba olowooza nti oli wano tukkiriza ebigendererwa byo zikusanza. Engeri gy'ogenda okumalirizamu olugendo lwo egenda kuba kulaga oba wakola okuteesa kwa Katonda oba wakujemera oba wakola bibyo. Ebibyo bwe birigezesebwa mu muliro bigenda kusiriira. Naye ebya Katonda byakutuma okukola bwali bigezesa mu muliro bigenda kuyitamu mu muliro byoke bituukiriza eri ayoka kuwa empeera. Bayibuli kyevudega nti fena tuliyita Kristo waliweera empeera temirimu gyaffe negyoka gigezesebwa n'omuliro. Olabye emirimu bye twakola bigenda kugezesebwa n'omuliro. Emuliro guno gugezesa ki? Gugezesa oba ebyo bye wakola byebyo byennyini byali bisaanidde Katonda bye yakutumira okukola. Nolwekyo mikwano gyange bampuliriza kigambo kikulu nnyo okukitegeera nti obulamu bw'olina buliko ekigendererwa. Obulamu tobwonoona tobujajamya tobuzanyirako naye tosobola kumanya kigendererwa kya Katonda ng'oli bweru wa Katonda. Tosobola kumanya kigendererwa kya Katonda ng'okyali mulabe wa Katonda. Oteekwa okumala okusooka okutabagana ne Katonda. Bayibuli egambye mu Amosi 3:3 nti ababiri basobola otambulira wamu okujjako nga batabaganye. Tetusobola kutabagana na Katonda n'okumanya enteeka ye okujjako nga tutabaganye. Engeri yokka gye tutabagana kwe kkomawo gy'ali kubanga twabula olw'ekibi. Bayibuli egambye mu Isaaya 5:9 ti omukono gwange teguyimpawadde n'okuyinza ne gutayinza kulokola wadde amatu gange tegazibye ne gatayinza kuwulira naye ekibi kye kinjawukanyiza nammwe. Ekibi omulimu gwe kyasooka okukola kwe kutwawula ne Katonda. Katonda n'abeera eruuyi lw'eri naffe nga tuli oluuyi lw'eno nga tetukyanyumya nga tetulina nkolagana nga tuli balabe. Katonda naye n'ateekawo ekisenge ekyawula. Ekisenge kye tuyita the wall of hostility ekyobulabe ekyobukaawu. Kana nga takyayagala kuwulira takyetaaga kumanya mukambwe anoonya obusungu bw'obutukuvu bwe bunoonya omuntu asaanyizibweyo. Naye Katonda mu mukwano omungi olw'okuba yalina ebigendererwa nga atutonda. Ebintu ebimu Katonda ebyamutondesa bye bino mukwano gwange gwampuliriza. Katonda yatutonda tube n'enkolagana naye relationship. Principal purpose ya Katonda mu kutonda omuntu, he wanted a relationship. God is a relator.
katonda anoonya enkolagana agambye njagala abo abanjagala olira njagala abo abakola ki abanjagala katonda naye anoonya omukwano anoonya abamwagala ate katonda kwagala katonda bwe yali ng'atonda omuntu yayagala amuwolesezeeko okwagala yayagala amudemonstratingireko okwagala amulagireko yayagala anyumirwe okwagala n'omuntu bamalayika yankubadde yabatonda baali tebasobola ye tebatondera abalagireko okwagala bo baalina okumwagala n'okumusinza naye katonda yatonda omuntu babe mu kwagala bayibuli egamba mu lubereberye essula yokusatu akawungeezi ng'ajja banyumyemu ne mukwano gwe adamu ekitegeeza nti yajjanga anyumye ne mukwano gwe ne banyumyamu namugabiri bitya embuzi eyabitanga ebadde etya tebibadde bubi ate lumondo w'emmanga leero wakyadde wagenzeeko mu ndiga banyumya emboozi yaabwe ku luno agenda okujja ayita adamu nga adamu agudde kava ekibi kibaawudde ekibi kibakoze eki kibaawudde ekibi kijjewo laava afeya eyasooka katonda gye yalina ne adamu yalimu omukwano ogw'ekitalo mukama yebazo amiina agambye wano mu lubereberye essuula okuva ku lunyiriri ansome okuva ku lunyiriri ndoza nga lwa 9 mukama katonda n'ayita omusajja n'amugamba nti oli luuyiwa owulira eno enjogera ya muntu ekyamazima katonda tasobola kubuuza nti oli luuyiwa yali njogera ya mukwano naye tugiyita anthropomorphism enjogera engeri ffe abantu tegeera ekyaliwo yakakanyizibwa neeretebwa mu levo yaffe kana tasobola kubuuza nti oli ludda katonda yali amanyi yali amulaba naye ekyewunyisa kiri kibu nti buli lwe yajjanga nga tewali kibi adamu nga yalabise dda nga yamugudde dda mu kifuba nga yamukisinze dda namugamba katonda munnange oli bulungi munnange oli w'amaanyi munnange nkwagala onjala okutegeeza omwana waka nga yabbye sukaali nga wamugamba tobbanga sukaali olukulengera bw'ati ayinza okukulingiza bw'ati n'atema nogamba owange oli ludda wange ali mumavi yekwesi kubanga yabbye sukaali musomo ojjukiza ffe maama waffe bwe yateekangawo sukaali n'abuuza nti sukaali wange ali ludda bwe wagiranga bwoti ng'agaleeta omuziŋŋoonyi tabuuza ategera butegeezi nti guwa mulungi okiraba nze bwe nali nkula jjajja waffe baasibanga ebinyeebwa nga babiteeka mu biyaayi akati ng'ogenda n'okuwonako bwoti n'olembeka bye mugenda okususa bye munakonko nebirenva akati nze nengufuula muze nti bule nabanga ngenda mu ssomero nga nkonkonako nteekako musawo ekyayi n'ekyanguyo kimalamu ate nga yali abimanyi kyekyayi kirina okumalayo kubeeramu ebinyeebwa bya myezi 2 kati lumu ampyanga amagendo oleeta ebinyeebwa nze nga ndowooza ebinyeebwa bikyali mukumbe nabimalamu dda nkomawo n'ekifo kikalu ambuuza ebinyeebwa biruwa nemugamba temuli binyeebwa nangamba twambuke ekituufu kiri ekintu kimu ninawe nagendanga nendira ebinyeebwa ate nga nze ensusa nteekaawo kumbe ye yali yalabawo dda nankwata mpolampola nemwambuka nantwala we nasusizanga ebinyeebwa awo emisingoonyo wejandira basaba ne bajja katonda adamu yali amulaba omulabirizi naye wano yali amuyita buyisa amuggyemu amuzuule amuwe n'omukisa okirabye yavuga adamu oli luuyiwa yayita muyitangako kubanga yajjanga n'amusanga nga tewaliwo kisobola kuddusa adamu tewali kiziiza nga newasobola kiwekweka ekibi kyatugoba mu maaso ga katonda pawulo kinyonyola bulungi nnyo mu Balumi essula esooka va ku 18 ti abantu bwe baayonooneka dukayo Balumi 18 ebigambo bino njagadde mikwano gyaye mutegeere tewali kyayawula muntu ne katonda okuggyako ekibi katonda yakutonda obe ne mulava fair naye kube n'enkolagana ey'omukwano ogw'omugundo ogambye nti kubanga obusungu bwa katonda 18 bubukuliddwa okuva mu ggulu ku butatya katonda bwonna
n'obutaba na butuukirivu obw'abantu abaziyiza amazima mu butaba na butuukirivu kubanga ebya Katonda ebimanyibwa birabika. Osomyawo wonna wonna ga nti abantu baava ku Katonda ne bakola ebyobujeemu ne bakola byonna nti ne batandika n'okuvumbula ebibi abantu babinventinga nga bongera okukola obubi ne bayiyaayo tebalika tukoleyo kibi kyekirala ne bakiyiya ne baggwerayo ne baga kati tukoleyo kibi kyekirala ne bakiyiya bakolanga ekibi ne bayiyaayo ekibi ekirala. Kati abantu nga boononese Katonda naye n'abawaayo mu bwononefu bwabwe naye nga Katonda gwampuliriza. Katonda akwetaaga okomewo gyali, akwetaaga muddemu okuba n'enkolagana kubanga ekimu ku bintu ebyakutondesa Katonda akwagala mube mu nkolagana. Relationship eno Katonda ekyagimutondesa nti gwe osobole okuba nga omanye ebirowoozo bye, omanyi byayagala. Relationship egenda kumanyisa ebirowoozo bya Katonda, egenda kumanyisa byayagala. Enkolagana. Abantu abasinga obungi ennyo ebiseera bye babimala balwana na Setaani. Naye ng'ate omulimu omunene ennyo gwe tulina is to build an intimate relationship. Omukwano ne Katonda. Kubanga bwe mbulira mu Mukama, Setaani tayira wanzuula. Ne bw'anoonya atya tasobola kunzuula. Kubanga nze mbuliddemu ye mu Katonda. Ekyo kyayagala. He wants us to be completely consumed and absorbed into him. Mu nkolagana eyo tuba bawanguzi. Kubanga Katonda waffe munaala muwanvu mwe twekweka. Abalabe ne bwe batunoonya batya tebasobola tuzuula. Basaba ne banyabo Setaani tasobola kuzuula muntu ali intimate with God. Yesu yannyonnyola ensonga eno bwe yali ng'ayogera ku relationship. Mu Yokaana essula ye-14 yanyweza ensonga ya relationship. Yannyonnyola abasajja bali ng'ayagala bategeera ekyama eky'okuzimba enkolagana naye. Yokaana essula ye-14 mikwano gyange bampuliriza tusoma ansome kuva ku Lunyiriri olwabiri kansome kuva ku Lunyiriri kanve ku lw'omukaaga ngambye 14 Olunyiriri olw'omukaaga. Yesu n'amugamba nti nze kubona amazima n'obulamu tewali ajja eri Kitange wabula ng'ayita mu nze. Singa mutegedde ne Kitange mwandimumanye, okusooka kaakano mumutegeere era mumulabi. Filipo n'abakubi amubuuza kanzuke ngende ku Lw'ekkumi. Amugamba nti okkiriza nga nze ndi mu Kitange ne Kitange ali mu nze? Ebigambo bye mbagamba nze si byange ku bwange nzekka, naye Kitange bw'abeera mu nze akola emirimu gye. Munzikirize nga nze ndi mu Kitange ne Kitange ali mu nze, oba mukkirize olw'emirimu gye nkola. Ddala ddala mbagamba nti akkiriza nze n'emirimu gye nkola naye aligikola era alikola egisinga egyo obunene, kubanga nze ŋŋenda eri Kitange na buli kye munaasabanga mu linnya lyange ekyo naakikolanga Kitange agulumizibwe mu Mwana. Bwe munaasabanga ekigambo mu linnya lyange ekyo kinaakolebwanga. Oba nga munjagala, lolo limbadde njagala ennyo, oba nga munjagala munaakwatanga ebiragiro byange. Nange ndisaba Kitange naye alibawo omubeezi omulala abeerenga nammwe emirembe n'emirembe. Wulira, bwe muba munjagala, oli the point enkulu. Yesu agenda kusaba ki? Kitaawe. Bwe muba munjagala, if you love me, njala okutegeeza ebimu ebintu bino bye tusaba wano si ffe tuteekwa bisaba. Yesu yalina obitusabira. Ye kyagambye nti mmwe bwe muba munjagala munaakwatanga biragiro byange. Teeka kwakuliza akaliwo. Munaakwatanga ebiragiro bye. Nze naasabanga Kitange
ekimu ku bintu ebikulu ennyo byagenda tusabira kiri principle agenda tusabira omwoyo omutukuvu ajja abeere naffe si kaseera wabula emirembe n'emirembe. Omwoyo omutukuvu eno ekimuleeta kwe kunyweza enkolagana kunyweza enkolagana omuntu gy'alina okuba ne Katonda. Enkolagana eno bw'ebeerawo omukwano gwange ngambye ogenda kumanya ebiteeso bya Katonda nga tolafuubanye. Ogenda kumanya omuwendo gwo. Waliwo abantu abamu tebamanyi muwendo. Muwendo gwe balina. Kyova obalaba nga yanja obuveera bwa walagi n'abwebulizaamu n'agwa mu mwala. Kuba tamanyi muwendo gwe. Tamanyi muwendo gwe. N'osanga omukazi newankubadde nga yalungi walinga bogoya naye ng'ate engoye azambadde ziri eno mu makundu. Tamanyi muwendo gwe. Tamanyi muwendo gwe, vaali tagitegeera. Sitaani alina bw'atu, sitaani y'omulimu gwe kutwambulako kitiibwa, kutwambulako muwendo. Omulabirizi basewo ne bannyabo Mukama yeebazibwe. Awo wennyini omulabirizi watuuse nga sitaani ayagala okutwambulako omuwendo gwaffe. Munzikirize mbategeeze ntuli ku pulogulaamu okumanya geemaanyi oyo gw'olaba era gw'owuliriza ye mulabirizi oba James Kakande. Njagala okukuweerera amagezi nti ng'oyagala okumusisinkana oba okwogera ebingi naye nga tuvudde mu studio wano osobola okukozesa ennamba zaffe eziyita awo ku TV eza WhatsApp. Omulabirizi ajja kuddamu ekibuuzo kyo era mu kaseera kano kennyini nzikiriza nkutegeeze nti ng'ennaku z'omwezi 25 lwe Lwokutaano olujja tugenda kubeera n'okusaba okw'okuyita mu kiro wali eri ku Gayaza Live Christian Center Church. Weefisi za kadde muganda wange ojje obeerewo. Omulabirizi yongera okusomesa eggwanga. Mukama waffe yeebazibwe. Katonda mikwano gyange ayagala tube n'enkolagana ey'emu ku nsonga Katonda yamutondesa. Yayagala ekitonde ekiri intelligent ekirina obusobozi bw'okucommunicatinga. Katonda ayagala okwogera ng'ayogera n'ekitonde ekyogera. Era y'ensonga lwaki yatuwa olulimi language tusobole okuba nga bw'ayogera tuddamu, bw'ayita tuyitaba. Empuliziganya nga weeri. Naye ekyewuunyisa kiri kimu ti abantu bali so attuned okuwuliriza amaloboozi agatalina makulu. Bawuliriza emizimu, bawuliriza balubaale, bawuliriza bannabbi ab'obulimba, bawuliriza ebintu bingi nnyo ebyo amaloboozi ag'ensi gabatwala okusinga eddoboozi lya Katonda eribayita okubawa ekiwummulo. Ekitegeeza abantu babulidde mu maloboozi amangi. Amaloboozi. Waliwo amaloboozi n'eddoboozi. Abantu babulidde mu maloboozi. Era Bayibuli egambye nti wulira gwali amuyimbi omu yeyimba. Naga nti wulira gwali mu luyoogaano eddoboozi lya Mukama. So si amaloboozi. Oluyoogaano lungi. Naye abantu abo batawuliridde eddoboozi. Naye eddoboozi liyita abakazi, liyita abasajja, liyita abawala, liyita abalenzi, liyita abantu bonna aba buli ngeri nga libaagala okukomawo eri Katonda mu kiwummulo. Katonda bwe yali nga atutonda ekitiibwa ekiraga relationship yeyita father. Ekiraga obumu. Ekiraga the need of a family concept. Katonda yatuyita kudda mu family. Era bwe bosomera Efeso agamba nti mwe yatulokola yatwadopting okubeera abaana. Ffe bwe yatwalokoka twazaalibwa okuba abaana ba Katonda. Babbe gamba Yokaana 12 nti bonna abaamukkiriza yabawa obuyinza okufuuka abaana ba Katonda. Kuba Katonda ayagala kuzaala. God is looking for family where love defines the relationship. Era njagala okutegeeza kwa mpuliriza ekimu ku bintu ebyagetonda ebyamutondesa ekkanisa asobole okuyigiririzaamu abantu ennono y'okwagala. Gwe mulamu omukulu. Ekkanisa tetuliimu kuzina na kuyimba na kulaga bitone nedda. Ekkanisa tulimu okwolesezaamu okwagala. Ebirabo kobenga otambuza abalema. Okubatambuzaako nga tekulina kwagala obanga ekide ekirekana. Paulo kyava awandiika mu Bakolosaayo ekisooka essula 13 naga let me show you the most excellent way. Ntize ne bwemba n'endagula
nyiza okumanya message zonna eziri ku masimu go n'eziri ku kompyuta nsobola n'okumanya emmere gye walidde n'obuwale bw'oyambadde munda ama nendabika nga nzamba mpitiridde nnyo naye wulira byonna ebyo bwe mmanga mbikola nze mmanyike nze ngulumire nze mbe wa kitalo then mbanga ekidde ekitalina makulu ebyo nno bibadde nga bibeerawo nga tugamba nti bannange tudduke wa musajja wa Katonda gundi nga gwe tugulumiza setaani yayagala gwe gwoba ogulumira kubanga era ekyo kyeyagamba Adamu ku lunaku luli namugamba Katonda ekyamugamba nga ekisa okulya omuti yamanya wangifaanane abantu balina craving ey'okuba nga Katonda balina craving ey'okusinzibwa ey'okutiibwa oli ayinza n'okuganiza amafuta gange gennina ogazanyirako mpola gajja kukulagako omusajja oyo mumutye mwenamwena nabatuusa ne mubanga obukoko obuyira amazzi ne mumutya nnyo basebo ne bannyabo Katonda waffe ye kitaffe era Yesu n'abayigiza n'abaga nti muyitanga omuntu yenna omulala taata kubanga kitammwe ali omu ali mu ggulu kubanga waliwo abasobola okweteekawo ne bazimba naga nze taata wammwe munsinze Yesu n'abalabula n'aga nti mina kitammwe ali omu ggulu kituufu Yesu yennyini enkolagana ye ne Katonda kitaffe yagiteeka naga nze kitange nze naye tuli bumu ali mu nze nange ndi mu ye tugiyita paradoxical unity obumu obwo obutannyonnyolekeka Yesu ali mu kitaffe ne kitaffe ali mu Yesu ate Yesu ayagala okuba muffe naffe tube mu ye enkolagana eyo evaamu ebintu bino byenjagala otegeere tugenda kutegeera endowooza ya Katonda ogenda kutegeera ebigendererwa bya Katonda ogenda kuzuula omuwendo gwo muntu gwe toli wa kusaaga oli wa muwendo mukyala gwe muwala gwe bayinza okuba bakuzaalira mujajja wammwe nga yafa nvunza yafa kagaali naye Katonda bwe yayingira mu bulamu bwe yitandi tables ebintu yabikyusa kubanga yakussako omuwendo lwaki kubanga omuwendo ogwakugula tegubalika Paulo watandikidde Petero watandikidde awo temwagulibwa na bintu ebigwawo ng'effeeza ne zaabu ebintu bino ebitalina muwendo bigulibwa sente bigulibwa sente nagula essimu yange nga njagala nnyo nomumanjire yeyita mu mpale neegwa ku ttaka etwa neyatika ningi kyekyo byagulwa sente ekigulwa sente ekikola ki kigwawo naye ekitagulwa sente kibeerera emirembe gyonna oba obwebulamu Katonda yabuguza omusaayi ogw'omwana w'omwagalwa Yesu okuva lwewalokoka you stepped into an invaluable possession wayingira mu kifo ekitasobola kubalibwa muwendo gwe oli kintu ekitazanyisika mu maaso ga Katonda obuzibu buubuno nti emmeeme eyo nentegerawo tennaba kubikkulirwa nti Katonda yakukomyawo mu nkolagana naye n'akukomyawo mu kifo eky'ekitiibwa n'akukomyawo mu kifo eky'omuwendo osobole okutegeera enteesa ye osobole okutegeera ebigendererwa bye naawe osobole okwezuula ng'oli mu muwendo nina ebintu bye neetegereza teri mulangira gwe bazaala nga mulangira bakimugambirawo ne bwaba bakyali myaka 3 bamutegeeza nti gwe oli mulangira abalangira bayisa bwe bati balya bwe bati bino ebifo tebabigendamu wano bagendawo wano bakola bwe bati wano bakola bwe bati era omulangira atandika okukula n'entegeera ey'obulangira nti wano sigendawo kino sikikwatako kino bakitambuza bwe bati wano siryawo mmere sikola kino sikola kiri ebyo bikuliramu ye kubanga azudde omuwendo gwe the self ekintu kiri mu gwe omwoyo omutukuvu ekyayagala ekyamuleeta akikuzimbemu okizuule bw'omala okizuula kikuyamba okutegeera endowooza ya Katonda eri obulamu bwo omulabiriza basebo ne bannyabo abatula era abatuuliza munzikirize mbategeeze nti layini zaffe zagenzeeko dda ku lutimbe lwo bw'oba olina kyowabula kyoteesa oba kyeweebaza osobola okuyita ku layini zaffe ezo eziri ku TV yo
omulabirizi tugende mu maaso njala otegeere Katonda bwe yatuyita Baluumi essula ya 8 olunyiriri lwa 29 Baluumi essula y'omunaana olunyiriri lwa 29 tulabe Pawulo kyawandiika ffe Katonda kyatwagaza otuvudde eri mu kibi tukomyewo gyali kino kyatwagaza agamba bw'ati agambye bw'ati olwa 28 8:28 Baluumi era tumanyi nti eri abo abaagala Katonda era abaayitibwa ng'okuteesa kwe bwe kuli ebintu byonna bibakolera wamu olw'obulungi owulidde kubanga bwe yamanya edda era yabaawula dda okufaanana naye wano njagala ntutereezeeyo babampuliriza si bwe yamanya edda wabula be yamanya edda kubanga be yamanya edda era yabaawula dda okufaananyizibwa n'engeri y'omwana we abeere ng'omubereberye mu booluganda abangi sagambye nti azimba famire kituufu nagambye Katonda azimba famire kyansonyi nnyo gwasabira mu kyaki P naawe asabira mu kyaki sa naawe asabira mu kyaki ma okulowooza nti ekkanisa gy'osabira ekufuula ekyenjawulo okuva ku nze asabira mu kyaki P ebyo bibaddewo nnyo mulabirizi bwe bulwadde twagala otereza ng'omuntu agajjanguuka ewaffe ewammwe salinaayo wammwe eyo obeera nsabirayo obusabizi okola ki ali ku simu alo ali ku simu amannya go gy'osinzidde n'ekibuuzo kyo essimu zeeka zitaataaganyemu tugende mu maaso mulabirizi mukama yeebazibwe akugambye wano wagamba nti kubanga be yamanya edda yabaawula dda okufaananyizibwa engeri y'omwana we yaani ye Yesu abeerenga omubereberye mu booluganda abangi alo nyabo nze Rebecca Nakayove Kisaasi nkya Nakayove Kisaasi yongera ku ddoboozi nze Rebecca Nakayove Kisaasi mbadde mbuuza enyabo obadde oyogera ku bya accountability nti buli kye tukola tuba tudipositinga ku akawunti yaffe mu ggulu enyabo nina ekintu kyembuuza nti waliwo abasajja nga baaweereza Katonda mu maanyi nti kakasa akawunti zaabwe zijjudde mu maaso ga Katonda naye ate baamaliriza bubi kati olw'engula eriba etya ngo tebasobodde oba kuyingira mu bwakabaka bwa Katonda ate nga baakola mu maanyi ne baweereza Mukama ne akawunti zaabwe ne baba nga baazijjuza nga baakola bulungi mukyala Nakayove tweyanzeege ndowooza olwakadde tugenda tutwala ekibuuzo ekyo kyokka omulabirizi mukyala Nakayove Ekisaasi agambye nti oyogedde ku accountability engeri gye tusevingamu akawunti zaffe ez'omuggulu nti waliwo abasajja ba Katonda abaaweereza mu maanyi ne kirabika nti akawunti zaabwe zajjula ndowooza ne zibooga n'okubooga naye ate ne bamaliriza bubi kakati engule yaabwe egenda kubeera etya Katonda kubanga ekigambo kumaliriza engule oba okusala omusango gw'okuwa empeera kugenda tutunuulira ebintu bibiri kusooka byonna kugenda tutunuulira amaanyi ge tutaddemu mu kukyuka okufaanana Yesu character transformation engeri okigenda kuweesa kubanga jjukira nti okulokoka kwa kirabo naye okukyusibwa mulimu obulokozi kirabo kyakuweebwa tewakikolerera naye bw'omala okiweebwa ate n'owanjibwa okukola ebyo ebisanyusa yakuwa ekirabo eky'obulokozi gwe mulimu ogw'okukola obulokozi bwa kisa naye ate butuwa ebbanja okutambula n'okukola ebyo Katonda byakola ki byayagala mu lugendo luno nga tutambula tugenda tukyuka mu mitendera egy'enjawulo emitendera egy'enjawulo tudduka nga Pawulo baagamba nti abooluganda sibagambye ti nze mmaze okutuuka awakaniro naye nziruka nga nkunukkiriza okukwata ku ekyo Kristo kyakola ki kyankwatirako omuntu nga tannaba kuva mu mubiri guno ali mu struggle ali mu kudduka
ali mu kibayita the fight of faith olutalo olw'okukkiriza oba race of faith. Pawulo ayogerako eri mu Timoseewo ekyokubiri naga nti nwanyi okulwana okulungi, a good fight. Buli muntu yenna kijjuke tegeere nti oli mu fight, tobeerawo nolowooza nti gw'olyoke. Buli muntu yenna ali mu fight. Ate jjukira bulungi nti buli ali mu fight. Nali nkunyamu eyo nali nsoma nyanjala nnyo okuba ebikonde naye nga ate nze saagala gunkube, naye nga nze gweerawo nkukube, naye nga nze saagala era bwonkuba nga kimpisa bubi nnyo. Kati nali sikitegeera nti bw'obeera mu fight okuba ne bakukola ki? Ne bakuba. Kakati njala tukitegeere nti spiritual journey is a fight. Pawulo atuwadde naga nze nwanyi okulwana okulungi, a good fight. Kitegeeza ye kutuusa ku success. Olwanye naye omaliriza ng'okoze ki? Ng'owangudde. Kakati tulina okulwana okufuba okulaba tetuwangula. Tuyinza okuwangula olusi mwanyinaze agambye nti bali ne bakola byonna ate oluvannyuma ne bamaliriza bubi. Okuweereza nakwo Katonda agenda kutuweerako empeera engeri gye twamweereza, naye bwe biba tunuulira obuweereza njagala weetegereze. Kana tagenda kutuwa mpeera lw'ebyo bye twakola mu ministry, agenda tuwa empeera ng'asinzira ebigendererwa byaffe ebyali emabega w'ebyo bye twakola. The attitudes behind every act will be the basis of judgment. Ebigendererwa. Oli asobola okuzimba ekkanisa n'ebuna ekyalo n'agaba n'ebbaasi zisomba abantu, naye nga Katonda ebigendererwa bye talinako kwagenda sinziira kumwebaza. Emabega w'ekigendererwa ekyo kubanga emabega w'ekigendererwa yayagala abenga is the only big man in the area. Ne wabeerayo omuntu ali eri mu kyalo ng'alina abantu 10 bokka, naye omutima gwe ng'ebigendererwa bye kwe kulaba ng'abantu abo basumba abatuusa mu bwakabaka bwa Katonda. Omulabizi Mukama yeebazibwe. Bassebo ne bannya bulijjo kabeera kadde, omulabizi akadde katambudde. Eyo abatulaba era abatuwuliriza waliwo agamba nti olwaleero silusukka, njagala okuwa emmeeme yange Mukama Katonda. Twala eddakiika zino 2 musumba ze tusigaza. Osabira mikwano gyange Mukama waffe Yesu yeebazibwe. Njagala tukitegeere mikwano gyange nti Katonda atuyita okudda mu nkolagana naye. Bayibuli egambye nti Yesu ayoka abeere mukulu waffe, abeere mukanda waffe omukulu mu booluganda abaki abangi. Mikwano gyange Katonda azimba family, tazimba bu small units bwaffe bwe twenyumiririzaamu. Oluusi butuwa amalala n'otandika okulinnyirira banno n'ovuma ekkanisa eno n'ovuma eri n'olinyirira ono n'olinyirira oli. Ebyo Katonda si byakutumye okukola. Katonda atuyise okuzimba koinonia, okomawo gyali mu kukolagana. Oli omulimu omunene kwe kufuba okulaba nti ozimba enkolagana ne Katonda ate ne bantu banno, naddala okusinga ennyo abooluganda. Zimba oluganda otalina mu kukiiya, otalina mu kusosola, otalina mu kwegulumiza, tolina balala bali wansi wo, mwenna mwanaazibwa omusaayi gumu. Pawulo ayogedde n'agamba nti tulina Mukama waffe omu, tulina okubatizibwa kumu, tulina omwoyo omu, tulina Kitaffe omu. If this is it, then tufuba okulaba titutegeera papasa enkulu ennyo Katonda eyamutulokosa kwe kutuzzaayo mu papasa eri embereberye ey'okuzimba family, ey'okuzimba enkolagana. Katonda ayoka abeera Kitaffe ennaku zonna. Mukwano gwange gwampuliriza, osobola okuyingira family ya Katonda engeri yokka gy'oyinza okuyingiramu. Bayibuli egambye mu Yokaana 12 ti bonna abaamukkiriza Yesu, abakkiriza Yesu, Katonda baawa obuyinza okufuuka abaana ba Katonda. Bw'oba Yesu tomukkiriza oli muntu wa Katonda, toli mwana, oli ku bimu ku bitonde Katonda bye yatonda. Naye bw'omukkiriza atakuwa obuyinza okufuuka omwana wa Katonda. Njagala ofuuka omwana wa Katonda akawungeezi olwaliro. Ekyo kikola otya? Okkiriza Yesu. Bayibuli bwetyo bwegambye. Saba okkiriza Yesu okuyingira mu bulamu bwo. Yogera ebigambo bino. Gati ayi Yesu, gwogaba obuyinza abantu okufuuka abaana ba Katonda, kusaba olunaku lwaleero oyingire mu bulamu bwange, osonyiwe ebibi byange, onaaze n'omusaayi gwo, era leero njatula nze kennyini n'akamwa kange nti ndokose. Ebigambo ebyo oba obyogedde, noonya ekkanisa ekuli okumpi, totawaana na kkanisa ziri wala. Abasajja ba Katonda si bo boonoonya, noonya Katonda. Katonda wonna waatadde ekkanisa waali. Genda omusinze, genda omuweereze, genda osusumbibwe, ate bw'otuuka mu kkanisa totula butuuzi baako kyokola. Mukama abampere nnyo omukisa.
omulabizi toyanzeege bassebo ne bannyabo nti tetusobola kusukkawo wabula twagala okubeebaza olwakadde kano kemutufisiriza nti ne ku sande saawa 2 paka saawa 3 puroguramu okumanya geemaanyi ejja kuba ekutuukako mu ddiro lyowooli ne ku lwokusatu knowledge is power ebeerako okuva ku saawa 4 okutuuka saawa 5 fisa akadde ako ofune okumanya mukama batwe ekimusinga okwagala mubeere bulungi. To you.